Polisi mu Kampala n'emiriraano etandise omuyigo ku musirikale wa UPDF ku mujaasi wa UPDF Lance Koporo Katamuga ya David asindiridde mutuuze munne Agre ampumuza amasasi agamutiddewo n'aleka abantu balala banaga nabo bali mu mbeera mbi. Enjegene guddewo okusawa nga mwenda ez'olweggulo ku kirabo ky'emmere ekya Naiga Establishment ku kyalo Boston Salama mu ggombolola y'e Makindye mu Kampala. Ensonda ezeesigika zitegeezezza poliisi nti Katamugaya ayingidde ekirabo ky'omwenge n'emmundu era oluvannyuma n'alagira abantu bataano ababadde banywa omwenge bayimirire n'abasindirira amasasi omu ku abo n'afa kyokka ye oluvannyuma n'adduka. Abalala abalumiziddwa kuliko Ben Twinamasco muganda w'omugenzi Anita Namakula n'omuntu omulala atanategerekeka mannya. Kitegeezeddwa nti poliisi mu kwasa makaage esazeemu emundu ekika kya AK-47 n'amasasi 24. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire ategeezezza nti omugenzi abadde ateeberezebwa okuganza Anita Namakula kakano ng'ajjanjabirwa mu ddwaliro lya St. Francis Nsambya era nga kino kye kyawaliriza omujaasi ono okumukuba amasasi. Olunaku olwaleero okusaawa nga mwenda ez'okumakya abantu bataano ababadde bali ku kabaala ako nga banywa baaguddemu ekizibu. Musirikale wa UPDF ategerekese erinnya nti Lance Corporal Katamuga David yabadde ayambadde uniform ye nga ine mundu bwebayingiddemu n'alagira omu ku bo kuba nti nadde ebbali era olwamaze okudda ebbali n'asumulula amasasi ataano agaabalumizza. Omu ku bo yafiiriddewo era nga ye Agre Ampumuza nga mutuuze mu kitundu kyekimu nga muganda we Ben Twinamasco ye yavuddeyo n'ebisago n'omwami omulala tanategeerekeka linnya nga bali mu ddwaliro e Mulago. Omukyala Anita Namakula ye essaawa zino akuumibwa ku ddwaliro ly'Ensambya ku St. Francis nga tugenda maaso n'okulaba embeera yaabwe oba ekyuka ng'okunoonyeza kugenda maaso. Ebyo nga biri bityo poliisi yeekaliro eyitiddwa bukubirire okugumbuula ekibinja ky'abasuubuzi abazinze ekitebe kya district endala ofiisi ya kulira abakozi nga bawakanya emisolo emijja egibagerekeddwa. Akanyoolagano kano kabadde k'amaanyi ng'abatuuze bagamba nti ku mbeera y'ebyenfuna embi eri mu ggwanga lino si kya bwenkanya n'akamu okubabinika emisolo. Amyuka radise kaliro Abe Bakunda agezezaako okuwooyawooya abatuuze abadde basuukidde era naye kabuze kataba mu gajambule. Ngera interest ya ibo bali kwenda babone ku muntu yana yena akola mu office ya kawo kawo abazirawo oba babone ku muntu akola mu era nze mwene kama hogera babaire bankoze ku attack abavuka abamani babiri nga bali kwenda kumfunza. Wabula amyuka radisi Bakunda ategeza bannamawulire nti ssentebe wa district eno Kagoda Elijah yandibanga yakunza abantu bekalakaase olw'ebigendererwa ebiyenga omuntu. Agambye nti bannabyabufuzi balina okomya okweyingiza nga mirimu egy'ekikugu. Ndoza nti babera mukulu contractors bonna bajja kubera mu nsawo ye bwogiwe contractors abakozi ba government gwatayagala mugoba nga bwayagala amugamba interdict give interdict this one no give this one siwe bikola government ine matendera buli office ino mulimu wano waliwo abakulira abakozi ba government waliwo political politicians nga political heads bwe n'abakulira security kati bwo bwayagala emirimu gyabo bonna abalala kigambe kiwandike mu butongole nti njagala emirimu gya government offices endala zonna so nga si ekyo government will work nga bwino okukola so olutalo lubadde lwa politician omu ne kawo naye nga byebafa biva mu nfuna abavubuka abatini wedde beekalakasiza tubakuti naye abalala abakyabuze tukuteeko batono baba taano naye abalala abakyabuze ate n'aba ababuze mulimu ring leaders bebawaddeyo ku sente batandika okumobilizinga beekalakasi bawandike placards ne webabikoledde tumanyiwo n'ababawasawadde sente tubamanyi. Poliisi e Masaka eri ku muyigo gw'abantu abakakanye ku babbi basatu abadde baasinza maka ag'omusibe omu ne babakuba mizibu okakana ng'omu bamuse.
Bino yubade kuchiaro njumaga mo division ya nyendo mukungwe mchibuga Masaka. Ababi basatu yubayi ingilida makaga Moses Makumbi. Omusibe kakana akumira mukomera eriye Masaka. Kumusangu kusadako mwana Joseph Kasirio miyake kuminesa tu. Neba menya neba baby umebi yambisi wa mkuda abiliza na ikondo. Kwa mune gali ya manjige chifuba. Sentebe okusinzira kwa vunanyisiba kubyoko elinda kuchiaro njumaga Joseph Sengali. Abazigubano oluyingidde ne batandika okumenya bakyala ba Moses Makumbi bakubidde mangu ab'ebyokwerinda ne babataayiza okukkakana nga ababiri badduse omu ye ne bamukwata. Awatali kulonzalonza batuuze bamukubiddewo era oluvannyuma bakunganyisa ebipiira by'emmotoka ne bamukumako omuliro oyenna n'asiriira. Guno kubadde mulundi gwakuna nga ababbi bazinda amaka gano ne banyaga ebintu eby'omuwendo. Polisi etuse netwala omulambo gwayogeddwa wamu ne pikipiki ezuuliddwa ng'ekukuliddwa mu Kasaka nga bw'enoonya ababbi abadduse wamu n'okunoonya abenyigidde mu gw'okutta omuntu ono bavunaanibwa ogw'okutwalira amateeka mu ngalo. Abadde ababbi basatu ne basobola okunyweza ku mubbi omu, ababiri ne badduka naye ne bamukwata ne bamuteeka ebibira by'emmotoka ne bamwokya. Ate oluvannyuma polisi n'ejja ey'e Masaka bwetukatuna tukyakola statement yawo. Ate ebbali ne wabaawo abalaalo bano abalundi nti batubira nga balina pikipiki gye basanze mu Kisaka. Ne tugendayo direct ne polisi y'e Masaka, piki eyo ne tugiggyayo era polisi egitutte. Banaffe n'ekyo ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Amasasi z'ensubuga tunaddingana edda.